The Buzz UG natera twatumbu dedda okulaba ntukutusa ko esonga ezenjawulo mu entertainment current events ne sports. Wabula ngate tunagenda wala kansoke mbabuze ko mwena abatugoberera okuva mu bitundu byegwanga ebyenjawulo mwasuze mutya kansubire buli kimu kitambula bulungi. Mwebale nyo okubanga mukyekumide ku mukutu The Buzz UG amanya MC Morio wendi okulaba nti esonga zonna ozifuna bulungi ddala wano ku The Buzz UG. Oluvannyuma lw'omwogezi wa UPDF Brigadier Flavia Byekwaso okuvaayo n'ayogera nti ejeri ya UPDF esawa zino liri mu ggwanga erya Congo batandise okuba enfo z'abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Bamemba ba parliament bavudde ne bateeka gavumenti kuninga eveyo ennyonnyole esonga lwaki batute ejeri eggwanga ejeri ya UPDF mu Congo ng'ekiteeso tebakirese mu parliament. Bagamba nti minister wa defense yandibadde asooka kugenda mu parliament ekiteeso ne bakiteesaako balabe engeri gye bagenda okubanga bakikolamu. Wabula bagamba nti beewuunya okuwulira nti ejeri ya UPDF lyatuuse dda mu ggwanga erya Congo batandise okuba enfo z'abayekera. Bagamba ekyo gavumenti yakoze si kirungi kuba bagamba nti abo baana baffe bannayuganda era ne ssente ze mugenda okukozesa ssente z'eggwanga lwaki temuvaayo ekiteeso ne mukireeta mu parliament ne tulaba engeri gye tugenda okubanga tukikolamu. Era omubaka w'emityana Francis Zake yavuddeyo na rising point eno nagamba nti no kino si kirungi okulaba nti ejeri eggwanga mwali tute mu ggwanga erya Congo nga tetwategedde ekiteeso kyandisoose mu parliament. Era ababaka bangi bavudde ne basapotinga Zake kyayogera wabula aba NRM still basigadde nga bali kusaidia gavumenti ne bagamba nti tekyetagisa ekiteeso kukireeta mu parliament. Bagamba nti gavumenti yakoze kirungi abe babaka ba NRM wabula ababaka ba opposition bavuddeyo ni basapotinga ekiteeso kya Zake nga bagamba nti gavumenti yakoze si kirungi okutwala ejeri ya UPDF mu ggwanga erya Congo. Era esawa zino bali mukulaba nti bakuba info z'abayekera ba ADF. Oluvannyuma lw'oggwanga erya Congo okukkiriza Uganda etwaleyo eje oba okukkiriza President Museveni okutwalayo amaje basobole okulaba nti bakolera wamu balabe nti bakuba base oba enkambi z'abayekera ba ADF era Uganda teyakoze sobi teyalinze basobode okubanga batwalayo ejeri ya UPDF. Era esawa zino bakolera wamu neje erya Congo okulaba nti bakuba abayekera ba ADF. Esonga zo bwezitibwe zikyali batandise okuba abayekera ba ADF kubanga President Museveni mujjukira bulungi yagamba nti singa tukolera wamu n'eggwanga erya Congo bana basajja tugenda bakuba bana bayekera ba ADF basaga. Era kati sawa zino kikiriwo batandise okuba abasajja wabula ababaka ba parliament si basanyufu n'eyo decision government yakoze okulaba nti batwala ejeri eggwanga mu ggwanga erya Congo ng'ekiteeso tebakirese mu parliament. Zo esonga bwezitibwe zikyali baagala government eveyo ennyonnyole enyonyole bano bana Uganda bana bana bwe mwatute mu lutalo nga temutugambye bana Uganda mwandibadde musoka kujja mu parliament netulaba engeri gye tugenda okukolamu ekintu ekyo naye twewunyiza okuwulira nti already ejeri ya UPDF lyatandise dda okuba abasajja ba ADF mu ggwanga erya Congo naye nga temwalese kiteeso mu parliament. The Buzz UG kwetu kyali okulaba nti tugoberera esonga zonna tugenda kuba tukuwa updates kusonga zino eza UPDF tukubulire batuseewa ku operations ze bakola mu ggwanga erya Congo. Gwe kyolina okukola subscribinga onyigene kadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna. Namwe mwena abamaze okusubscribinga kyakabi mwebale nnyo okubanga mukyekumide ku mukutu The Buzz UG. Nawe ayina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga nga bwe ziri wano ku The Buzz UG. Boba oyina business The Buzz UG tuyina platform, boba oyina product yo najoyagala okulanga platform yaffe eri open later product yo tusobole okubanga tugipromotinga abantu bamanye brand abantu bamanye business yo wano ku The Buzz UG tumanye nti buli kimu kitambula bulungi ku kasenti akasamusamu naye tulanga business eziri mu mateeka.